Oh, oli munna Uganda naye tomanyi lwaki weetaaga change. Kankulage lwaki. Gino giri emitwalo 5. Ogiraba? Ne gino giri emitwalo 5. Gye emitwalo 10. Wano mukata gibeera 100 riyal, right? Nembeera muno obw'omutwalo bwange bubiri ne bbiri zange. Ewamu nina riyals 122 zino zoolaba. Naye essaawa zino ne bwe mba nzeetaaga ntya sisobola zifuna wano. Sisobola zikolamu kyamakulu. Omanyi lwaki? Kubanga sente zaffe tezirina makulu. Omuchina bw'ajja wanikata oba n'agende Dubai akyusa sente zaabwe. Omuyindi bw'ajja ne sente zaabwe rupees bazikyusa. Muganda wange Uganda ne bw'ajja n'obukadde 10 tebagenda kuwa yadde 10. Pozi ngozi wadde munna Uganda munno ngadda Uganda. Ate era naye mwennyini ateeberezaamu okugenda n'omudidi gwa ssente ng'ate asobola okugenda n'obwa dola eri n'agenda n'afuna nako ezeeyisingako. Muganda wange afundikira agenze ne buddola bwe nga takututteeko ssente zo. Zino ziri mu cash tezirina yadde amakulu yono. Zomanyi bwe ngenda ku kisaawe sitera kwemalamu oluusi nyinza ofuna disappointment n'enzirayo ate munda mu ggwanga kati mba nno zikozesa zino. N'oluusi bwe manzeeyo Uganda zino zenkozesanga transport okwewala okukyama ku bubiro obwo simanya nkyusa ate bwe bananzibira mu makkati awo. So zino ziraba tezirina yadde amakulu wano. Naye nga Uganda yaliko ekiseera nga egula dola emu siringi 4. 3 zalina 3. Esiringi 3 nga ze zigula dola emu eya America. Essaawa zino dola emu yasigala yeeyo naye Uganda tuyina kwata 3,708 oluusi tugikula n'4,000 bw'oba ogula dola emu. Twogerera mu thousands okugula $1. Abaaliko nga tugula shillings 2-3 okugula dola emu. Essaawa zino tugulira in thousands okugula dola emu. Kuliko zero nyingi ezitalina makulu. Nenga kwali baddeko zero emu yokka. Kuliko zero 4. Wano ziba tezikola makulu. So kyengezaako kulaga kikino sale point yokka. Naye omusajja wamwe yakamala mu bufuzi okumala emyaka 4 mu bukulembeze. Mu bufuzi kuba si bukulembeze. Myaka 4. Yajja yemulugunya n'agamba ekiremeseza Africa okukula be bakulembeza abeeremeza mu buki mu buyinza ye teyeeremezaamu emyaka 4. Naye ku bonna baayogerako bagabanye emyaka 20. Bonna awamu bagabanye 20 gokka 2. Ye yakafugaana. Bukyanga Uganda efuna independence bali bagabanya 20 ye womu 40. Amini yafugako 8 jokka. Nazimba ebitebe ebikulu ekikulu mu Bungereza, nazimba ekitebe ekikulu ngamba embassy mu Gondi mu America, nazimba ekitebe mu Germany. Ng'ate azimba bizimbe si kupangisa buruumu ngono bwakola. Ennaku zino gyayagala okuteeka embassy apangisa karuumu ku kizimbe. Oli yateekangawo bizimbe. Amini n'atandika airline, Uganda Airline. Bwe yagitandika yatandika n'ennyonyi 26. 26 ennyonyi ennene. Essaawa zino Uganda tuyina ennyonyi 2. Emu egenda Dubai endala egenda Gundi India. Buno obulala bukoma Kenya buno bumanyi obusatu obubiri obutalina makulu. Kyembuuza kiri kimu sente mwe muziteekawa kuba Amini ebiseera ebyo yalina abantu batono bakuŋŋaanyamu omusolo. Tetwali millions 4 zino. Naye mwe muyina millions 4 sente ziddawa. Mu malwaliro tetuziraba kubanga abantu we bagenda mu ddwaliro batuula wansi mu kifo ky'okufuna akatanda. Abo omulwadde wansi ku ttaka. Go wenyini agenze n'omulwadde n'obeera eri ng'oli bibyo n'oyimirira n'okoowa wabweru w'eddwaliro. N'ogenda mu ddwaliro nga teri ddagala. Obadde okimanyi bulungi nti Panado emu waneeno mu Walabu egi ewonya omusujja gw'obadde oyina. E Uganda omira Panado
ng'ekonya bukonya musujja. N'omira. Omuntu n'akusanga ng'omirira ssenyiga eddagala okumala weeks 2 e Uganda. Wano leero okoolinga siiki nga kasenyiga mwekali. Olunaku lumu nnaku 2 nga kasenyiga kagenze. Kubanga eddagala libeerera ku point. Munnaye Uganda basindikayo eddagala liri ku 3rd grade. Ndowooza bakola steps 3. Naga kati eyo ku 3rd grade esembyeyo yema musindika e Uganda, 3rd world country. Katuve ku ekyo fu malwaliro. Katudde ku masomero gali gatya. Ewamu wali amasomero. Obadde okimanyi mu kibuga Kampala, capital city, mulimu amasomero nga tegalina nzigi. Nga bazimba buzimbi mabloka we bati waggulu ne bateekako ebibaati nga baana mwe basoma. Naye nga kibuga ky'ensi Kampala ekibuga ekikulu. Bw'okkirirako mu kyalo ne gujja bagira. Abantu basimba busimbi misambya bwegiti. Nkondo nnya waggulu ne bateekako ebisansa ne bateekako bino ebikoola by'ebinazi waggulu. Enkuba olujja bumaama tebulina na ntebe butuula ku mayinja begupanga 1 2 3 ne butuula kongulu ku mayinja. That pain. 40 years. Gana amawanga gengeraageranya ag'Abuwalabu. Gana agakuze wano nga tulaba. Idi Amin Dada yali asolooza omusolo mutono bwe guti naye nga gukola ebyamakulu mu Uganda. Embase zonna amagye ga Uganda ne poliisi mwe biri bye bataddaabiriza Amin yabizimba, Fire Brigade yagizimba, embase zesinga yazizimba. Mwe mukoze eki mu myaka 40 years mukubisizaamu Amin mu nfugo okumala emirundi ng'emeka, emirundi nga 6. Yakulembera 8 muli mwana. Kyembuuza mukoze eki. Why we say that we need change. We don't need a perfect politician. We just need a patriotic person. Ono si agendo bimala byonna byonnamu nti agendo tula mu buli office naye twetaaga head ali waggulu ng'alumirirwa ensi. That's all. Not being with a political ideology. We don't need politics. We just need reality. Sente bwe zisondebwa ziddawa. Kyekyo kye twagala. Bwe zisondebwa zigenda mu biki? Zitwalibwa kuweebwa bayimbi. Kusaasira ne bamuwa milioni 3 president, simanya speaker wa parliament naye n'amuwa milioni 3 zonna bazikwata ku muwi wa musolo, kusente za muwi wa musolo. Ngena abasoga bwe babalemesa okulima ebikajjo. Ffe twali balimi ba kooko ekyaggo wano. Naye omuntu ennaku zino okukuza kooko alina okubanga ataddemu ssente nnyingi nnyo. Ate nga ataddemu n'amagezi ge mangi nnyo kubanga ebiddagala ebiyingira mu ggwanga bifu. Ku mulembe gwa Amin ng'oyingiza ota eddagala effu ne libeera waawo ku Beni Kiwanuka. We need a person who understands the value of a citizen. Omugaso gw'omunnayuganda w'omusolo. He will. Thank you. Ate mmwe abalala seetaaga kubajjukiza nti amataka gammwe gatwalibbwa nti olw'ensonga obukulembeze. Seetaaga bagamba nti kooti si za bwenkanya. Zigendera kwanyayina ki? So saanyina nnyini kintu. Wano mu Buganda tukimanyi nti omuggo gubeera gwa Natema sinnalonda. Mu kooti za Uganda gubeera gwa Nalonda sinnatema. Bweza nnyo bweza mirembe ddala.